Enkuba etonnye olw'eggulo lwa leero egotaanyiza ekibuga Kampala oluvannyuma lw'okusalako amakubo ag'enjawulo. Ebidduka bisanze akaseera akazibu okuyita mu Mukoka abadde asazeeko ekkubo ng'ebifo ebisinze okukosebwa ye Lufula, ku ssaawa ya Queen, Ginger Road n'ebitundu ebirala so ng'ab'ebigere babadde tebasalirako ddala. Kino kireesewo akalipagano k'ebidduka ekisannyalaza entambula mu kibuga. Abantu abakozesa emmotoka ez'olukale omuli takisi n'endala bakandaaliridde ku makubo abantu badde beenyigiriza bwenyigiriza. Waliwo n'emmotoka esudde number plate yaayo kumpi ne Lufula abantu ne bagironda. Abamu ku bantu be twogeddeko nabo basabye abaddukanya ekibuga Kampala okuzimba emyala eminene ng'obwala obufunda obwazimbibwa bwe buvuddeko amazzi okwanjala buli nkuba lw'etonnya. Wega Ibrahim, Nesemfuma Joseph Innocent, wakusakide gulire lino, kulwabukede TV.